Tusinzira Kampala Uganda nze waso Emmanuel nkola ne Edgar Wycliffe Sali, Dr. Biva Organic Seng Njobe Richard, Biva Organic and Natural Healthcare Products, naga districts z'enjawulo mwali okuva Kampala, Masaka, Lugazi, Luwero, Jinjambale, Mitiana, onoja kusangawo amalwaliro ga Dr. Biva Organic akujjanjabe ebintu bikuterere bulungi nnyo okulamba nga buli kabate buno obukuluma abukolako ate nga mwaba aba internships kuziro msavu ziremu chenda mukaga nkaga munana atano mubiro jja kuboyambibwa kakati Spicy Diana ina kuzino ye muimbi omukuba singo okubeera ko kino kibagamba ali nnyo ku form nnyo aina enkola gane enjalo jatadde wakati we nabo abamuwagira naddala mu music industry nti buli wagenda aleka akozeo bonde enjalo wakati we nabo abagoberera music we oba bamuwagira mu mulaba abagenze kubivula ebyenjawulo atera okuyimba ennyimba ye nayimba ko verse emu we bakolabo naayita omuwagizi nayimba verse eyokubiri naddala nga olaba olimba lw'omusheshe yaliwo omuzungu n'aluyimba aina we yayimbira twali ku festival n'agaba haga zire mpitirivu ennyo you know baina setup je batadde weyo ku nkolagana wakati wa bina aba wagizi this time around aina kivulu kiyabadde ko ne baba omuwali yavudeo n'akwata akazi n'ongo mbira mifanani yao nageza kulekana ekigamba I love you I love you I love you chivunulwa nti nkwagala nyo Spice okuva kunto kwe mutima gwange omwalo yamanyikidwa nga Angela yeise Angela mazoga Spice Diana nifana ni bihevyo Spice olavu dao weyaze wawe obe uweja wangalira nagamba ye chicho nzani okwagala bwendi chiche nyizo kusasula omwalo ono nagenda mu social media page ye na postinga nga atumya obanga asaba omuntu yenne yamulabide ku mwalo yabadde nga performinga we bayita Angela asazewo akwate half yengo eze zili mu drop ye za yambala half of the clothings aziwo muwala Angela cheche njalo chakoze so yena manyi Angela ekifanani cheche chitinga nya munonyeko omugame Spice Diana amunonya ayagala kumuwa ntomulutu yango ye okumwebaza olw'omukwano mungi gwe yamulaze nga baperforminga ne love yenjalo gye yamukwasize so ye mchala Spice Diana kale we kutobe guli okusinzira ku side yeyo so arabe kwanjira munonya amuga Spice Diana amuwenja nti agenda muwengo ye half ya odro e bwana bazimuwadde tujja kujja tubagame nti yazimuwadde bwana batezituuse nyabiri jo kutubagame nenga arabe kwanjira munonye ko omugame Spice Diana amunonya amuwengo ye ezo ze yamusubiza ezili mu drop ya tebano bane ngwe nyinji nyalo ambala mu leo na rujja mu chana ambala na rujja like that bwo kutepa kulia.